Yatongoza okugaba senti ya mitwalo 10 okuddukirira abali mu bwetaavu okubasobozesa okuyita mu muggalo ogw'ennaku 14. This is the Prime Minister of Uganda. Oh, you're welcome, Honorable Prime Minister. Have you received the money? I have received, madam. Oh, congratulations. Choka cha mwedeko kuchizula nti mu Kampala abantu batono nya bayisemo kufuna sente zino na dala mu magombolola okulika wempene nakawanga mpawo muntu yazifunye ko lunako olweggulo. Municipal cash was listed in the dollars where is it? Ebya wa ne Kampala bigani. So chekinde sewa. Kino kyamuwalirizza okubiteeka mu engatto n'abamu ku baminisita abatuula ku kakiiko akavunaanyizibwa ku ssente zino ne bagomba ku kitebe ky'eggombolola e Kawempe okuzuula ekituufu ekiremeseza enteekateeka eno okutambula. Bwe tubadde tulonchinga nabadde nkola sampling ne tugamba mulete nakawa abagenda okuba beneficiaries baweze bameka nga bali ku zero nakawa yabadde inaku information etonotono ate Kawempe zero. So kati nenzira mu lweggulo nenkubira abakwatibwako ku minisitule ya agenda njagala kumanya bali bameka abeka Wempe zero zibadde zigenda mu saa 11 nga nyinyuka nenga kangene ndabe batuseyo ku saawa mwe ya kawungezi era kyababuseeko okusanga ng'eggombolola terina mukugu akola ku nsonga zine kyaviiriddeko amannya gonna akabadde gaweerezeddwa sisitimu okugagaana ayongeddeko nti n'amannya agabadde galeeteddwa tegakwatagana na biri ku ndagamuntu oba nnini namba era wano yalagidde abakugu mu tekinologiya okujja bunnambiro okuzembera mu nteeko mu fomati ya Excel ate nga bakozesa fomati ndala kati nga webabisindi kati bigenda ate nembuuza tawuni kiraka kiki ekibaddewo n'agamba nti bo baabagambye bajja kusindika omukugu ng'omukugu tannabakola ki kujja wano yatadde RCC w'e Kawempe omulongo Kato Dawuda tawuni kiraka n'abakungu abalala ku nninga okunnyonnyola ensonga lwaki amannya agali ku nkalala siga abatuuze ba mu kitundu kino era bano baalabiddwako nga batunula ebikalu tawuni kiraka babadde basoloza data okuwa abantu akasente na ye system ebaddenga tetuina bakugu okusinziira ku nabbanja agenda kufuba okulaba ng'ensobi eziriwo zigonjoolwa bunnambiro abantu b'omu Kampala basobole okufuna ku sente zino kubanga be basinze okukosebwa omuggalo bajja kufuna bagumiikirize katulabe nti kino tukiyitamu okutuuka enkya bajja kuba nabo nga waliwo akebera ka message n'agamba yes. Abamu ku bakungu abatambudde ne nabbanja okuli minisita w'ekikula ky'abantu Betty Amongi, minisita wa Kampala Hajjati Minisa Kabanda akulira KCCA Dorothy Kisaka baliko bye balambuludde ku bizuuliddwa mu kifo kino. Required that the data should be in a format that can be uploaded into the system design. Katwanga n'okulabiriddala nsente zigenda ku muntu oli ali mu bwetaavu. Ekyokubiri abantu buli mwana bati aliva naleko. Bogan tulonda mu mukomo yabanza ti musisudde kusosoza tuba tuina system ekizibu kivudde ku system ku ministry kuba data baatu wa rights kusobola bwe tuwapulodingira kwa pulodinga mu uploading akimanyi watu wapulodinga mannya. Meya wa Kawempe Emmanuel Serunjojo Owedembe abasekeredde n'agamba nti vulugono baamulabirawo nti ajja kubeeramu kubanga baagaana okukozesa abakulembeze abalonde mu nteekateeka eno nti projekiti yafiirawo ku lunaku lwe yatandika ate kyendabye ekyetaaga okwetegerezebwa nti ne waggulu eyo waliwo abasabotuwaza abantu abagezaako okusabotaajinga. Kyokka asiimye Prime Minister olw'amaanyi g'atadde mu kaweefube ono n'enkola ye ey'emirimu ey'okutuukira ddala n'amusaba obutajjanga okwo. Yandibadde alina mukuwummulola olw'okuba alagire bulagizi bakozi naye okuvaayo najja kiraga ekifaananyi kiraga nti emikono gye giri ku mirimu. Tutuuseeko mu bitundu bya Kawempe eby'enjawulo eri abantu abasuubirwa okufuna ku ssente zino ne bennyamira olw'okuba ng'ate enteekateeka yazzeemu vulogo. Abantu b'ekuminya naye baatuteka abantu bali mu 2010 bannaye mujja kunsaasira busaasizi waliwo n'omukyala wano yazze n'abaana be mukaaga. Chairman wagenze okulaba wano nti nga nze mugagga ennyo. Nze Ismail Nsubuga ne David Tamale ku Lwabukedde TV. Kale byebye biri ku luuyi olwo bwe tugenda maaso n'agataliiko nfuufu omusumba w'essaza lya Kasana Luweero era nga mukiseera kino yakuuma entebe eya Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala nga ye Paulo Ssemwogerere asabye kampuni zino ezikola omulimu ogw'okuziika mu Uganda
babeke engeri enjawulo gye bajjukiramu omukyalo Regina Mukiibi Mugongo ono yatandikawo kampuni ey'okuziika ya Uganda Funeral Services. Bishop Semwogerere bino abyogeredde mu kusabira omwoyo gw'omugenzi okubadde ku lutikko eyerubaga. Abakozi ba Uganda Funeral Services basimbudde makaga bwe bukoto nga boolekera ku lutikko erubaga okutwala omulambo gw'abadde akulira kampuni eno Regina Mukiibi Mugongo eyafa wiiki ewedde. Bano beegattiddwako kampuni eziziika abantu zonna nga kyenkana leero tebakoze. Ku lutikko erubaga okusabira omwoyo gw'omugenzi kukulembeddwako mu ntebe y'obwassaabasumba Bishop Paul Semwogerere ng'ayambibwako Musinyo Wine and Katende ne Chancellor w'essaza ekkulu erya Kampala Pius Male. Eno bamulekwa ab'enganda n'emikwano gy'omugenzi ab'olubatu be bakwetabyemu olw'okuba olw'okusaasanya ekirwadde kya COVID-19 ekimalawo bannayuganda. Bishop Semwogerere ayogedde ku bintu omugenzi by'alese akoledde Kereziya n'omutima omugabi omugenzi gw'abadde alina. Abaana agenda okumukkiriza ate ng'ayagala Kereziya ye n'abagiweereza era ng'agikolerera era ng'agirumirwa. Wano w'asinzidde n'asaba kampuni ezikola ku by'okuziika okusawo ekijjukizo nga y'emu ku ngeri omugenzi gy'anajjukirwamu olw'obutandisi bw'omulimu gwe balimu. Ono yali omusaale olw'okuziika owa Funeral Services tubinemera yali asobola kugamba nti ffe twasooka neyapayaniya. Ye mulekwa Joseph Nsubuga nga aliwamu ne baganda be beeyamye okukuuma omukululo maama waabwe gw'alese mu ggwanga nga bagenda maaso n'omulimu gwe yatandika. We are lucky era ekyo tekibuusa maaso kubanga agenze tetulina kyetumubanja. Atusizeemu ensigo ey'okutya Katonda, ensigo ey'okukola n'amaanyi n'okugumiikiriza n'okulemerako. Inginiya Andrew Serunjoja ayogedde ku lw'ekika ky'olugave ayogedde ku ngeri famire yaabwe gy'egenda okusubwamu emirimu egy'enjawulo omugenzi gy'abadde abakulira. Mukadde wange ono Regina Mukiibi abadde musaale nnyo mu nsonga z'ekika kya Bulugave naddala mu nsonga za Buganda era tumusaalibwa nnyo kubanga ze zimu ku mpagi ffe nga famire ng'ekika Emmanuel Katongo wa Quality Chemicals yayogedde ku lwa mikwano gy'omugenzi era nga mutendereza olw'omukululo gw'enkalakkalira gw'alese mu ggwanga. Omwogezi omu yagamba nti obuntu bulamu buleeta abantu, abantu ne baleeta ebintu. Musigaze obuntu bulamu maama wamwe gw'abadde nabo. Oluvannyuma bamulekwa bokka be bakkiriziddwa okuteeka ekimuli ku kifaananyi ky'omugenzi ekyaleeteddwa mu Kereziya. Omubiri gw'omugenzi oluvannyuma gutwaliddwa ekitemo wakati mu luseregendero mmotoka za kampuni ezikola ku by'okuziika zonna. Regina Mukiibi yafa bulwadde bwa COVID-19 ku lw'okwerula wiiki ewedde oluvannyuma lw'okulwalira wiiki ssatu nga wakuziikibwa olunaku lw'enkya. Nze Julius Kafuluma ne Henry Kasomoko Kulwabukedde TV. Kale omwoyo gw'omugenzi mukama aguwe ekiwummulo eky'emirembe. Tugenda kuwummula mu katono naye njagala kutegeeza nti olupapula lw'oluganzo lwa Bukedde olw'omukaaga yafulumye edda kwali ku katale ojja kukeera bukeezi ofune kopi yo ku siringi 10 ojja kusoma ku mawulire olabe engeri Katumba Wamala engeri gye bakutte makanika omusomesa Muzigiti n'owa bodaboda Kalerwe bino nno bikyalanda ojja kubanga obiraba. Museveni alangiridde olutalo ku bakozesa obubi social media byonna mu ebiri mu Bukedde so ng'ate era mulimu pulaani y'okugaba ssente za COVID mu Kampala ne Wakiso. Mulimu n'omuwala Nabatanzi wuuno ayogeza bannakampala obwama ojja kubanga omulaba so ng'ate ne waaka
waba na bechibine chokuna na chokutano. Ila na yali mbukede wolunaku uluo mkaga. Kero funeko piyo ensonga zitambule bulungi. Tumulemu katono tukomeo na ichitundu chokubili. Linda ni mino mungatari iku mfufu. Sweetie Fit Pants tukulete the Sweetie Gold Diaper ekole duwa mu teknoloji ya womulembe dala. Sweetie Link Limited ekitongole cha kakasubwa government ya Uganda okutuwa labanto kukolele ebweru we guanga. Conversion Fits Limited beba tuseti rungo chenkoko cha Intraco Fits echente ni robri murunzi wankoko. Omukazi abuse kumwaliro gw'omukaaga mudwalire kawempe nafa. Basanze mwana wenga mufu. Nga afiride mu lubuto ate nga tali bulungi.